po jako akawuwo. Our power, people power. Tetugenda kukkiriza kalulu ka scientific bye bibadde ebigambo by'omukulembeze w'ekisinde ekya People Power Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde ayogerako eri bannamawulire mu lukuŋŋaana lwatuuziza ku kitebe ekya People Power e Kamwokya. Tebagenda kubeerawo ku ludda lwaffe kye bayita scientific election. Tugenda mu kulonda ng'amateeka bwe googera. Ono mu kwogera ku eri bannamawulire atandise n'obubaka obuli mu luyimba lwe olwatuliyamba Lengule, ng'era ono olumaliriza oluyimba luno n'aweera nga bo we batagenda kukkiriza amateeka amapya nti era bakuba enkuŋŋaana nga bagoberera amateeka agafuga okulonda. Okulonda ng'abantu bonna balina okwenyigira mu kulonda. Okulonda okw'amazima n'obwenkanya kitegeeza nti abantu baweereddwa omukisa okuwulira mu okuva eri abo abakulembeze abaagala babalondi basobole okusalawo nga bamanyi kye basalawo, si bino ebyokudongowaza abantu ne bababuzaabuza. Ono agamba nti newankubadde ekirwadde kino weekiri amawanga mangi gagenze mu maaso n'okutegeka okulonda okutali mu bukwakkulizo bw'ekika kino. Amawanga mangi nnyo ago agalina okulonda okugenda mu maaso omwaka guno 2020 gagenda maaso n'okulonda ng'amateeka bwe gagamba. Tulabye Malawi nga waliyo okulonda, tulabye Burundi nga waliyo okulonda, ab'e Tanzania bagenda kulonda mwaka guno, n'Amerika ensi esinze okuyisibwa obubi ekirwadde kya COVID-19 bagenda mu kulonda okw'abantu bonna. Ono agamba nti bawakanya ne sekuwakanya yenna amateeka amapya agaleeteddwa akakiiko k'ebyokulonda, n'ategeeza ng'omukulembeze w'eggwanga bw'alina okuteeka akalulu akamazima n'obwenkanya. Mwenna mwakitegedde nti yayita akakiiko k'ebyokulonda n'akawa ebiragiro n'abagamba bagende bategeke okulonda ku ye kwe yayita scientific election. Mwakitegedde nti basazeewo okuweera enkuŋŋaana z'abantu n'okuweera byonna byonna oba emitendera gyonna okulonda okw'amazima n'obwenkanya okutambulira nga bwe tukumanyi. Ku by'okuweera enkuŋŋaana z'abantu agamba nti kino tekikoleddwa kwewala kusaasaanya coronavirus wabula bakikoze olw'okutya abantu abavuganya omukulembeze w'eggwanga. Njagala bategeeza nti tewali munnayuganda yenna alina kukkiriza kusiruwasibwa, tewali munnayuganda yenna alina kukkiriza kulimbibwalimbibwa. Kino Museveni akikola kutaasa bulamu bw'abannayuganda. Ffenna tulwanyisa coronavirus naye tewali muntu yafudde coronavirus mu Uganda naye ng'abattibwa. Abasajja ba Museveni abattiddwa olw'effugabbi bangi nnyo. Kale nno njagala bategeeza nti Museveni kyatya be bantu, akimanyi abantu bamukoowa, akimanyi talinayo buwagizi mu bantu. Kyagulanyi agamba nti tewasooka kubaawo coronavirus okuweera enkuŋŋaana zaabwe ez'okwebuuza ku bantu nga bino byonna byakubalemesa kuvuganya kimala mu kalulu akajja. Tewaliwo coronavirus. Museveni ye kennyini bwe yalagira balemese show zaffe okugenda mu maaso. Luli yali yeekweka mu Public Order Management Act, kakati yeekweka mu coronavirus. Kyatya be bantu, kyatya be bantu okumanya amazima n'okwongera mu maaso okugula amaaso gaabwe. Omubaka wa Butambala mu Paalamenti Muhammad Muwanga Kivumbi agamba nti baagala akalulu ak'amazima n'obwenkanya okubeerawo mu ggwanga lyattu. Free and fair elections. Therefore, whether you are DP or FDC or CP or JEMA or any other party, at least we must draw a mark, a line in the sand and say never again to go for an election which is a ritual. Mukasa Loizi asinga n'ayagala kukiikirira bantu b'e Rubaga South mu Paalamenti agamba nti yetakkiriziganya na kyakweyambisa masimu mu kunoonya akalulu ka 2021. Ddala sikkiriziganya na kyakwera nga tukolera kakuyege oba okulonda ku masimu ne ku mpuliziganya ez'enjawulo lwa nsonga abantu abasobola okubeera nga bagula amasimu aga smartphone okulaba ebigenda mu maaso mu ggwanga bantu batono nnyo ddala ab'olubatu. Mujjukira oluvannyuma nyo Honorable Kyagulanyi yenyigira mu kwekalakaasa nga alwanyisa omusolo gw'oku masimu. Imaamu wa Paalamenti era omubaka wa Kawempe ya Mambuka Haji Latifu Sebagala Sengendo awanjagidde omukulembeze aggulewo amasinzizo. Tifa abali mu masinzizo kubanga bannayuganda moto yaffe egamba kulwakatonda naki tetusobola kukkiriza amasinzizo gaffe amakereziya amakanisa emizikiti kigattwa emyezi ena miramba nga gigattwa
otuwa nsonga ki? Kanyike Kevin yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television ng'okkiriza baasi zitambuza abasaabaze 40 okumala essaawa 11 okgenda ekisolo oba okgenda mu Arua naye nga